Bantu be kawempe bwayise temugeza ne mukirizo bamenyere nyumba zamwe temukiriza bamenyera nyumba zamwe bwe bava e kawempe ne bwayise bagenda kuddako kasokoso bagenda kuddako kireka bagenda kuddako kinawataka bagenda kuddako banda bagenda kuddako mutungo byebyalo byebagenda okuzzaako so ne kawumpi bagenda gizzaako ne bwayise kati njala sooka bategeeza lubalembera nga nembera kw'otadde mba warnings load map ya nema kansoke mbagambire ddala bwe yavudde mu lubigi neegere naasala eddako bwayise kawempe eddako kasokoso kireka kinawataka banda mutungo n'ebyalo ebirala ebigenda okuddako naye mu kigulano kikyalo kye njagala obubagamba mu buryo bulungi nnyo lubalembera nga nembera kw'otadde buli wetulako teryagenda kukuyambako njala bategeeza nti mu constitution ya Uganda empandiike teri muntu yenna akkirizibwa kukoona nnyumba ya muntu olw'ensonga constitution ya 1995 yoseriti bahabulwa yekinjini yagikyusa n'agamba nti teri muntu omuntu yenna bwajja n'asenga ku ttaka n'abeerako emyaka 10 bweddu constitution emuwa obuyinza okufuuka nannyini kifawo w'abaali nemwe mujjukire mwakwata ensimbi zammwe ne mugula temwaggyawo buzzi buli omu alina endagaano ye nema musoke mugibuuze emyaka 12 gye tumaze wano nema yali ludda wa nema okujja bamenya nema ina budget y'amaanyi nnyo to the extent esobola compensating abantu lwaki nema eze neemenya ebintu by'abantu nga temaze bakusipasi temaze kola kye tuyita compensation waki nema si yebamenya listen ladies and gentlemen nema si yemenya programu eno erimu Muhoozi Kainerugaba erimu Janet Kembabazi erimu ne Salimu Sale yo siriye top leader wa top ring waayo nkiddamu ndaba na Uganda ba bebali mukumenya tulowooza nti nema ye kumenya nno Muhoozi ya kumenya Salimu Sale Janet ne Museveni bebali mukumenya abantu kubanga baagala enguudo ezo nazo nazo na batandika okuzimbako fulati zaabwe ku ssente z'omuomusonze babba n'ebitundu bye baali beegombedda nga tebasobola kukola kikumenya nkiddamu nema si yeemenya lwaki nema si yeemenya nema teyazze wiiki ejja nti kitongole bakitaddewo wiiki ewedde nkiddamu nema si kitongole nti baataddewo wiiki ewedde abantu bamenyedde amayumba nga bamazeewo emyaka 2-25 kyokka constitution egaddemu mumenya kasita otula ku ttaka ly'omuntu oba ku kibanja ky'omuntu emyaka 10 teri muntu alina buyinza kujjako osobola nobasobola n'okukolera ekyapa kati nema mulowooza yazzeewo jjo oba wiiki 2 omwezi gumu mubaddeyo emyaka 12 kitegeeza muli mu mateeka nema yeyina ekizibu era erina okukwata siriba yeyiire mbabuulidde nema si yeemenya Muhoozi Salimu Sale Janet ne Museveni bali mu kumenya kati mmwe mwenna abantu abali mu bitundu bino wammanga mbagambye bajja kawempe kwajja bwayise bwe baba badda kasokoso kireka kinawataka banda ne mutungo bajja mu kigwano gikyaleero lubalembera nga nembera kw'otadde bassebo teri kintu kizibu nga kuzimba nju naye njala bagamba gano mubadde ga bwereere buli muntu yeeniye akwata akasimbi ke n'ozimba ennyumba kye bayita ekyalo kibirako abantu basukka mu 10 okudda waggulu tosobola kuŋŋamba nti nema esobola okujja n'esengula abantu 10 nga mwakuŋŋaanye it is impossible gye munaakoma okwetuulako nga mwekomomme bagenda bamenya bamalewo teri muntu asobola kujikebera polisi oba kujja bantu 10 mu kifo kimu nga mulina kkoozi nteri kumenya amayumba gaffe okujja nga mutusasudde ng'oyagala okutegeera nti mu Uganda mulimu ebyanadebyana njala kugamba lwaki bwe bamenye mu lubigi baleseewo polisi ne balekawo ne Stabex kubanga Stabex yaawe nakino nkibagamba mu abantu b'omu lubigi okulaga obutali mu mativu bwammwe nammwe ne Stabex mwandibadde mugikubba ne mujooca kino nkiddamu mwenna abagobya mu lutobazi Stabex ekolawo eki mwenna mwakoze loosi si bwe kiri nabo mugende muzigako Stabex mugikubbe wansi mugikumeko omuliro mumanye nti mwakoze loosi nkiddamu
mwabantu abo mu rubiji ne nasana wabale seti zibe chona sime cha government sime cha nega chiliko msime mkungu wagamu na mwajukubu wansi mchoche sita bekisi na yungu gende mwajukume kwa mwyo mchoche vyo kumana hili mchifuchichamu wachi mfilizi wanga waluwa wani nawa sigara uo nchidamu omuntu wa murubiji ne nasana bwabale kintu chone cha sigara demu lutoba zinga chiliko msime mwene wa government na mwajukube kiveo umanye na chiliko kumana chiliko mchifuchichamu so nomba tegeze za kungobude mchari temugeza ne mwebaka kuwanga jemuko mwokwebaka bagenda kujja bazinge ko temukiriza kubasengula ku bibanja bya mwe omwazi mbe nyumba za mwe teri muntu asobola kugoba bantu ba 10 ngabagane wante tuvao it is impossible te kisoboka kubanga constitution 1995 kugamba ati omuntu yenda asangibwa kutake miaka 10 obali ne biyoge ko batane biyogera ko i know wana nyine kutake eri oba ku kibanja echo constitution 7 yaje wandikira yenyine kati nema obadde ludda wa for the good 20 years ngabantu abazimba ko takeyo echira nema twagala kuuza lwachi abayindi aba China okuline sudiri bamaze onyaja Victoria ngatogenda yo kumenya bintu byabwe okuline speak resort munyonyo awa na Uganda tulina okusitukiramu ensonga zino bwe tuzitunulira obutunulizi baba sajja bali serious baagala tulemesa nsi yaffe bana Uganda bamenyebwe encha neggulo naye byabayindi yaba China kampani za yewe nyinyi abali mu government abakugamba nti balongo santobaz ebyabwe tebikwatibwako twalabye Starbucks yalekeddwawo mu lutobazi naye nga bakugamba nti yo yafuna license ejikirizo okubeerawo Starbucks eyo tennawezawo myaka 3 kyokka abatuuze bamenyedde amayumba bamaliddewo ddala emyaka 12 n'okugenda waggulu bakulaga nti ggulu lwe bakirabye nti bali mu lutobazi era lwetaaga okutaasibwa Wetunatula netuzinge mikono, bonga batu sendeleza. Paka lewana tuweta miensi ya fi. Chitegeza achi, ndike kasera buli muntu ositukiremu. Omanye ekyokukola osobola okulwaniriza akatunduko, nga bana basajja tebana bakufulumya Uganda. Ubiji nenasana, wabale seti zibe chona sime cha government sime cha nega chiliko msime mkungu wagamu. Na mwajukubu wansi mchoche, sita bekisi na yungu gende mwajukume kwa mwyo mchoche. Vyo kumana hili mchifuchichamu. Wachi mfilizi wanga waluwa wani nawa sigara uo nchidamu omuntu wa murubiji ne nasana bwabale kintu chone cha sigara demu lutoba zinga chiliko msime mwene wa government na mwajukube kiveo umanye na chiliko kumana chiliko mchifuchichamu so nomba tegeze za kungobude mchari temugeza ne mwebaka kuwanga jemuko mwokwebaka bagenda kujja bazinge ko temukiriza kubasengula ku bibanja bya mwe omwazi mbe nyumba za mwe teri muntu asobola kugoba bantu ba 10 ngabagane wante tuvao it is impossible te kisoboka kubanga constitution 1995 kugamba ati omuntu yenda asangibwa kutake miaka 10 obali ne biyoge ko batane biyogera ko i know wana nyine kutake eri oba ku kibanja echo constitution 7 yaje wandikira yenyine kati nema obadde ludda wa for the good 20 years ngabantu abazimba ko takeyo echira nema twagala kuuza lwachi abayindi aba China okuline sudiri bamaze onyaja Victoria ngatogenda yo kumenya bintu byabwe okuline speak resort munyonyo okuli kampuni ezili mbe bimulieza geneti era nga nazo za sudiru palenya wachi togenda no soka no menya speak resort munyunyu no menya kampuni zo nezi tu ezili mbe binazi kuleke Victoria Shores wachi togenda no zimenya yo na maveru tobazi wachi mwateka wachi mwateka mu industrial park kubanga java nene musoke mu Uganda bembanga nema oli ku kitufu nga tuyagala kuwonya bonya banda Uganda sudiri musoke mukwate sudiri mukwate geneti factory zonna buli wamu ezili zonna muzimenyewo